Manya gange vampita Ismail Ssendege, nickname yange vampita Big Daddy, Coach Big Daddy. Tuli wano mukutendekebwa omuzanyo gwa futso. Nga tuze tufuna courses ezenjawulo eza futso, naye eno beginner ya fufa, era tuli basimu ne service ya fau je tukoledde okuba nti batutuusa ku ddaala kwe batutuusa. Ate nga tukyagenda mu maaso emisomo emirala gyonna tuli ready okuba nti twegattamu okubanga tugitambuza okusobola okufuna okumanya omuzannyo guno n'amateeka gaagwo, okubeera nga tubeera tugaba message eri gyerina okulaga eri abasambi nga tubabuulira ebintu ebituufu bye balina okutambulirako mu coordinations za game, mu mateeka, mu kumanya byonna ebyetaagisibwa okubanti game ebera eprovinga buli lunaku ng'erinnya to the standards, okubanti eyamba ba player abato okubanti tubawulira ebintu ebyo okubimanya bwe balina obikozesa mu mbeera esinga okuba ennungi mu budde obutuufu.